Today, the 3rd September 2024, we had an incident of an alleged shooting of Mr. Chagulanyi Robert Sentamu. Honorable Chagulanyi Robert, we are informed that he was invited by Mr. George Musisi, a lawyer, to a Thanksgiving ceremony in Bulindo, Kira Municipality, Wakiso District. Honorable Chagulanyi participated in the celebration, which concluded peacefully. When he left the venue, he and his team moved out of their vehicles and embarked on a procession to Bulindo Town. However, the police advised against it. Despite their guidance, it is alleged by our officers that he insisted on proceeding and closing the road, leading to their intervention to prevent that procession. And during the ensuing altercation, it is alleged that he sustained injuries. Our police officers who were on ground claimed that he stumbled while getting into his vehicle, causing the injury. Whereas him and his team assert that he was shot. An investigation will be conducted to clarify the facts. What we know is that he was taken to Najem Medical Center in Bulindo for first aid. But we assure people that police will investigate the alleged shooting and any other or any related incidents. Thank you. Fragments out of his leg. He's in a lot of pain. Thankfully, he is alive. That's the most important thing. But he's in severe pain because of that injury that was meted out on him. Unnecessary. Sometimes we keep wondering why some of the men and women in uniform get excited and do things anyhow. I have seen the police report. I've seen the police has released a statement on social media, and they are in a very preposterous manner saying that no, the Honorable Chagulanyi was getting into his car, then he stumbled and fell. Can you imagine? Surely, even when you want to conclude something, you can be smarter than that. So to say that no, this man was getting into his car, he stumbled and fell, that's how he got the injury that he got. How about the fragments that are in his leg? How about the burn? Because many of you that have seen the image, you could see that his trousers got burned because of that effect. This thing is like a grenade. It's very unfortunate that the police and the military behave the way they do, two leaders, two citizens, and then they come out and try and concoct a story around it. It's ridiculous and even laughable, annoying as it is. But anyhow, our leader is out of danger. That's the most important thing. He's still in severe pain. The doctors tell us that yes, he'll go through some surgeries to get those fragments out, and he will be fine. He's thankful to all those who are sending in prayers, those who are concerned about the situation, but he will be all right. That's the most important thing. That's good. Uganda. Unako lwalero. Mkulembeze wafe, unako Chagulanyi Sentamu Robert. Sorry. Yagenze Kira Municipality. Okuchalira omu kubakulembeze bafe, George Musisi. Oyo omu kubaloya bafe, abazze bayamba abantu bafe, babakute, babisanga egy'enjawulo agibadde mu nnyo. So agenze okumukyalira kubanga alina amaka mu Kira Municipality. Era mubaddeyoko n'abantu abalala, abakulembeze abamu bamaliriza okubakyalira nga avaayo kukosa abantu bategedde nti ali mu kitundu ekyo ne bakuŋŋaana bangi nga wekiseera okubeera n'atandika okufuluma kati abantu ne beeyongera bangi poliisi n'amagye nga baabaddewo awo nga balinga abamulindiridde bategedde nti ali mu kitundu ne banandika okuba tiyagaasi n'amasasi naki kakati omukka ogwo ogubalagala guyingidde ne mu mmotoka ye kati olw'embeera eyo ne disikamfati n'afulumamu mu mmotoka ng'omukka gumuyitiriddeko nina okugezaako okulingekinga abantu bano bannaye lwaki mweyisa bwe mutyo kubanga nzize okukyalira
mukwano gwange mukulembeze munange ndi mukuvaawo lwaki kale temuntemere kkubo oba abantu bayitiridde obungi mpitewo ŋŋende kakati awo nga yakava mu motoka ye short range awo ne bamukuba kitiya gas canister nga kigenderere nga bumulayo ebifaananyi kiyuzize epale nekijyokya kimuteekako ekiwundu kinene abasawo batugambye nti ekkumba ekyomukisa omulungi terimenyese naye nga likoseddwa ayina ebipapajjo bya tiagas kanisa eno ebimuli mu mubiri kubanga abasawo batulaze x-ray era ne batugamba nti agenda kwetaaga surgery okugyamu ebipapajjo bino ebimuyingidde mu kugulu tebayinza bijjamu kati kati bamukoze ku first aid n'ebirala ne bamuwa pain killers ebiri strong kuba ali mu bulumi obwenja obw'amaanyi n'okumwebasa naye batugambye nti ajja kwetaaga surgery nnaku eziddako awo okugyamu ebipapajjo bino ebimuyingidde mu kugulu kyannaku nti poliisi n'amagye geeyisa bwe gati ebiseera ebisinga omukulembeze wa babanga abaagala okumugya mu bulamu bw'ensi wakati bw'ojja close range n'ogamba nti kaakati kamukoleko obulabe tuzze tubiraba byazaasimatuka ekyomukisa omulungi katonda amukuuma naye tuvumirira enneeyisa eno ndabye statement ya poliisi kubanga bafulumiza statement social media ne bagamba nti abadde ayingira emmotoka ye n'aseerera n'agwa kwe kufuna obuvuno obwo neŋŋamba naye kale ne bw'oba oyagala kulimba mukko ng'oyagala kubuddiisa abantu teekamukko ku bwongo teekamukko ku sayansi naye noogamba nti abadde ayingira emmotoka ye n'aseerera n'agwa wansi bangi ebifaananyi mubirabye empale ye eyokeddwa kubanga butiyagaasi buno bulinga bubomuka bwatukira ddala kaakati bw'oba ogamba nti aseeredde n'agwa ate ebipapajjo bya tiyagaasi kanisita ebimuli mu kigere ebinire ku x-ray byebigudde wabigudde mu bukwi kyannaku binyiiza naye nga bubirowoozako oyinza n'okukwatuka n'osika noga abantu bano n'okutegeerera ddala tebakyategeera nti bw'oba oyagala kale okulimba obwo obuzaabuzaamukko kale mu ngeri ya kinnasayansi naye beebo we bati oba oli awo enanga bonna bwazaabatendeka ne beyalekayo naye twebaza katonda nti omukulembeze waffe mulamu ekisinga obulungi era abasawo batugambye nti takyali mu bulabe ali out of danger abeebaza mwenna abamusabira twongere okumusabira ayite mu mbeera eno yonna ali mu bulumi era nga walindirira ne sajjala eyo yokugyamu ebipapajjo bya tiyagaasi kanisita ebimuyingiddemu naye byonna jabiyitamu era tulina omukakafu nti katonda amutaddeko omukono gwe ajja bimuyisaamu byonna byonna ebal njakuvaayo wano wansikali mugwanga nawe singa yasoose wano omumanyi oyo naalabika yalinnye jjo yalinnye jjo nimeyi yesterday abaddewo kuba jjo yangu nakanakanaatuwaki mwesibye kakanaka nbs ao kayisano nga kakolera muhoozait ego bayisano kakisitubigere wetu ate nze jakola ivu ali sijakolaagendakogera na Ali. Soko mohoza. Koja. Edi soko hivi. Bajeko laivu. Isfaye. Bajeko laivu. Kambia it's okay. Mbaya yu ya gana. Mwalino yela likili bunyo. Kubanga fena tulisazeeko badde njogera n'alikulira nemugamba munnange naffe kitutuzeeko abantu bano beeraliikirivu
from Kremeze wawe kimtunseko. So now what you understanding abade bagamba abantu banoku bagobena chi bagamba mbaleke tugenda kuba addressing. So ngabwe njogedde ko ze banna maulire kulembeze wafe kati ali out of danger ali mbulumi ndoto kitia gaskani sa kibamu kubiye anana ipapa jo uchigereche awaso bajamu kola ko sajare okubujamu ne batugambye nti embeera kati jalimu tera likiriza ajja kuba bulungi. So bansabye njogere ko naffe kulaba nti neutabeerawo nnyo kaakati nako eziddako mukulembeza ajja kuba nga asobola okukyalibwa, ajja kuba nga akulembeza eba mu ntiimu ez'enjawulo, bajja kuba nga babawo updates kubanga nkakasa mwenna buli omu ayagala kola ku mukulembeze naye mu kaseera kano tewali asobola kumulaba kubanga embeera gy'alimu abasawo bali mumukolako. So leero tekijja kusoboka. Naye nze mbeebaza nti muzze kuba omuntu omulayinza okugamba kaakati lwaki beebeeye wano naki ono omukulembeze wammwe mumwagala nnyo era gye mulaze. Today, the 3rd September 2024, we had an incident of an alleged shooting of Mr. Kyagulanyi Robert Ssentamu. Honorable Kyagulanyi Robert, we are informed that he was invited by Mr. George Musisi, a lawyer, to a Thanksgiving ceremony in Bulindo, Kira Municipality, Wakiso District. Honorable Kyagulanyi participated in the celebration, which concluded peacefully. When he left the venue, he and his team moved out of their vehicles and embarked on a procession to Bulindo Town. However, the police advised against it. Despite their guidance, it is alleged by our officers that he insisted on proceeding and closing the road, leading to their intervention to prevent that procession. And during the ensuing altercation, it is alleged that he sustained injuries. Our police officers who were on ground claimed that he stumbled while getting into his vehicle, causing the injury. Whereas him and his team assert that he was shot. An investigation will be conducted to clarify the facts. What we know is that he was taken to Najem Medical Center in Bulindo for first aid. But we assure people that police will investigate the alleged shooting and any other or any related incidents.